okwogera kwange namutadde mu katabo ako naye munsikirize nange negatte kubansoose okubasaasira nnyo olwa bannaffe abo baatugendako naye njagala kwejjukanya kuba mu kwogera kwange nataddemu ebigambo bibiri: okwerabira n'obuvunaanyizibwa. Bannaffe abayise nga muli mukwano gwange oyo Bishop Kaggwa n'abagenzi bonna baali bakwano gwange naye banjigiriza ekigambo kimu nti tuli mu lugendo. Abali wano ffenna tukola ki? Netutambudde tutya mu bigambo byaye nagambye twerabira. Emirundi egisinga twerabira nti tetujja kufa, oluusi ne tukola bannaffe akabi natulowooza nti ate ffe tetujja kukola ki? Tetujja kufa. Banne tuli mu lugendo. Mbajjukiza buli muntu ali wano ali mu ki? Oba okoze munne ekibi, k'omukube, k'omusibe, k'omutte, naye ffenna tuli mu ki? Kati mu lugendo olina okwetegeka. Natizi kuno abajjajjaffe banaatambula nga basiba kaama, nga basiba ebikonko, nga basiba obukupa, naye tetugenda kusiba bukupa tukyuse empisa zaffe naddala ab'embogo, kubanga ffe tetwoleka Obuganda, tutereka Abaganda n'ab'enkima nga mubatwalidde nti ono ye Kabaka. Ate bwe tulaga ggulu ate tuli mu ggulu. Mu kwerabira emirundi egisinga mwerabira nti Jjaja mukadde. Ne bwe muwude wano ndi mukadde, nina emyaka nga 8, naye abasinga temukola ki? Mwerabira muti oyo musajja muki? Omutaka Kyadondooli oba omutaka Kidimbo akulira ekika ky'Enkebe oba omutaka Kalika, basajja bakadde. Naye buvunaanyizibwa bwammwe okukwatizaako abakadde okusobola okutambula. Era bamukoze omulimu wano Saalongo John Mary Bugembe gwakoze. Ndabye nga bayamba omukadde. Obukadde nga twabwagalanga nga tubuyamba nga nkyali mu scout nga tugenda ne tubuzimbira ne tubumaalira obusa. Mukama buli omu ataddeyo mu ssiga lye ne mu lunyiri lwa kasolya abawa ebirungi. Ate omukadde empewo emufuuwa nnyo. Bwe ndabye wano omwana omuto w'emyaka 92 abamulabirira kati nze ow'olunaana baagala mwebale. Nsaba ekika buli muntu akwateko. Teri atalina maanyi. Eggulo twabadde mu lusiika olwaba emituba. Nagambye ab'embogo mu bika byonna ng'ogyeko ekyenkima, eky'embogo kye kisinga ki? Amaanyi. Kuba ffe twetikani. Naye amaanyi tugakozese mu bintu ebituyamba, ebitukulaakulanya. Amaanyi tugakozese nga tuli wamu. Osobola w'amaanyi ne bakuwa emmotoka musinyo gye yajjiddemu ogisindike n'ekulema, naye bwe mubeera ab'amaanyi abangi ne mugisindika ekola ki? Evaawo. Kati ebizibu byonna ebiri mu kika engeri gye tuli ab'amaanyi tukwatise wamu bijja kugenda. Ensonga ey'okubiri olw'obudde bwe buvunaanyizibwa. Buli muntu alina obuvunaanyizibwa. Kawala kali kazze wano akagamba katusoomooza nti abaana ab'obulenzi tubalese nga tusuddeyo obuvunaanyizibwa. Manya emirundi ensi eri mukola ki? Naye bw'eri mukuba naawe egenda kukubiramu.
tulina kukwasiramu okulanga tukyusa ki buvunaanyizibwa bwaffe ekika kyaffe okubeera ekyokumwanjo buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga tufuna bafaaza baminisiyoni twagala n'abalala twagala koma ku basengo ate ku luno njagala kusaba Katonda ali waggulu ennyo kulwa Jjajjange ne kulwa Katonda esaala gye mbeerako era ano kuba buvunaanyizibwa bwange ensonga lwaki nagambye mu ekereziya ejje tubeere wano twebaze Katonda olwokano netwebaza Katonda mu nsi yonna mu Uganda ow'emboga ayimirira abantu bonna ne bakola ki ne bawulira lwaki eddoboozi eryo tetwebaza Katonda buvunaanyizibwa bwaffe okwebaza ate yeebale ewa Katonda tujja bimalayo senga tunayongera okwebaza nakwebaza ab'emituba abali wano ssentebe w'amalamaga abasomye eggulo nabagambe waliwo eyalemereddwa n'okuleeta ekigere kyente nekyabaddeyo ekyo Katonda yakikoze eki ntegekaze naye saagala musembe nakyo mwabazukulu abali mu mituba ekyo saagala mukole ki kubanga otya n'okugamba nti omutuba gwa gundi gwe baasomye nga tegwaleese kigere nti mwenva kale nsaba fube omukolo guno gwonna ekitiibwa ekikulimu wadde mulaba Kayila ne ab'emituba be banfudde gyendi kyakwebaza ekereziya omanyi ndi muzanyi wa mupiira ate ndi mukubi wa bikonde naye waliwo abatuula ku katebe akalindirira ekkanisa erindirira ekereziya mugirabye Reverend Kabanda abadde awo kano ekereziya mugirabye omwaka ogujja 2023 ekkanisa nayo njagala ndabe ereeta amaanyi agafaananako bwegato ate 2024 mu bitukonde basooka ka lightweight naye waliyo abasebenisite oba bali mu bantamu 2024 ndabye omukadde Mawejje ali awo nga yeteekateeka ate bamasheeka 2025 nga tusaba nga twebaza nkimanyi nti ffenna ayimirira awo nga awanjagidde omutonzi ffenna ab'embogo tufuna ebirungi nakwebaza abazukulu bange abawangalira mu UK nga bakulemberwamu omubaka wa Kayila Ssaalongo Kibuuka batuweereza akakadde kamu nakwebaza muzukulu wange Saala Baagalwa yampereza akakadde kamu omuzukulu wange Aisha Kabanda ate mwanyinanze yampereza $5,000 Baza Judy omanye ebintu mbiteeke eyo mpola
kijja kukuleetera fitina. Oyo atera okunvuma akuba ebikonde yakubye mu mbirizi muno nageza okukwatawo bwenti nga waliwo ebbaasa naye neyanziza neyanze ego. Musuku wange Saala Mulwana yampeereza $30,000. Mutabani wange Bebi waali Semitego Bebi waali kyagambika tamanyi nti Bebi oyo ye Bebi wange. Abava mu Sigero mwe muli ba Bebi era tubakwata mpola. Yatandise ku nnyumba eyo n'obukadde 3 era sente ezo ziri ku akawunti mu Steel and Tube. Nsuubira nti nezibadde wano bwe tunaziteeka zisagaanye okuteeka ssente kubanga buli kiseera kikyuka. Bwe natandikira ennyumba eyo nga tuzimbira sementi emitwalo 2 oba 2 kati tulimu 3 n'ekintu. Teeka ssente buli ze tufuna tukole ki tuziteekeko kubanga zeme kutoniwa. Era mu ngeri ey'enjawulo njala kwebaza mwenna naddala ab'amasiga abasobodde nga abazikuba mwe bajja ne muzitobanga bwe banaalangirira. Neyanzisa neyanzeege ow'enkajja ow'ennakatu ow'entamu enjuki nikumaki nakwebaza abalamazi mwenna. Tubadde nno mukasirise nga buli kaseera bagamba embeera y'ensi nga bwefaanana temuteeka kirango naye senga twatadde ekirango kiki ekyalibadde wano. Katonda tumwebaze tatusobozesa okulamaga omwaka guno. Munzikirize mpulira omugugu gunnyenze bwe nawulira nti Katikkiro Wekika Mukama amuyise atambuddemu nempita olukiiko olw'abaana bange ab'amasiga tutandika nembasaba bampa amannya. Njagala kunsabira nnyo nti bwavaawo erinnya newaleme kuddawo ki awava erinnya newaleme kuddawo ddi. Njagala waddendewo linnyo nga naye ate ebitali lino lyejjamu ng'olya liri lyennyini lyoteekamu n'olya n'otulya nga okola ki ng'ennyama ogiruma n'ogirya bulungi. Kati mu lukiiko olwo bampa amannya netugakubaganyako netusigaza amannya 3 netugakubaganyako ebirowoozo. Erinnya erya musuku wange Dr. Ben Mukwaya nebirya mu mannya gonna empanga. Nsaba Ssaabalangira okulembere musuku omunkwase kisobola okubeera nti ntambuza naye nankwatizaako obuvunaanyizibwa obw'okulembera bazzukulu bange. Ekyo nga kiwedde olw'okulokola obudde ekika kitutte ebbanga kati tulina luyimba lwa kika wadde abamu mulinako okumuumuunya okutonotono naye yakwebaza musuku wange Kirabira taddeewo. Omusuku oyo yansiikana mu ofiisi nga nkyali mukubiriza w'olukiiko lw'abataka naye netwemumunyamu ennyimba bazze bangi abayiiya nejja okulaba nti olwaleero bwe naba mumaze okuteekako Katikkiro oba oli awo Katonda ng'akkiriza n'atongoza oluyimba olwo.
nsaba nkozesa akakisa kano nga bandeetera Ssabalangira andeetera agenda okulya obwakatikkiro. Neebaza ennyo baganda bange abataka bano abakulu ab'obusolya. Nsaba neebaze baganda bange abo olwaleero nno ebika byonna ko kyafaayo ekyafaayo ky'okulamaga twatandika wano mu mwaka gwa 86 n'enguli ne Bishop Joseph Kagwa mukwaya netukijaawo waliwo oyo Namagembe ndozoba ajjukira Reverend Father Joseph Hile netulamaga twali abantu 20 naye tugenda tuzimba kakati ndowooza olwaleero tubadde ondooza ng'abantu 15 gye bulijja mu maaso negatuwere wati 2 era ababadde wano mulabye muwakana kubanga tubaddewo abantu 15 ndabyewo abasisita bafaaza bamasheeka abataka ngenda kuweza 15 ate mweraliiki kansabe komaawo nzireyo mu ntebe yange bajje bankwase agenda okubeera katikkiro wano bagaliza emikisa gyonna Katonda abankuume. Webale nnyo Jjajja. Tugenda mu mukolo abasinga obungi ogwatule Katikkiro ow'ebisaanyizo Jjajja nze gwe yakwasa ogw'okufumbirira omugole. Badde n'omugole ne mufumbirira okumala ebbanga ne muteekateeka ne muwa ebibuuzo ne muzaayo ewaabwe era bwe yagenza okumpa ebibuuzo ng'ava mu nda ya Waalonze. Enda ya Waalonze eyo mwe mubadde muva Bishop Kagwa ne mugamba nti Bishop Kagwa yatukola bulungi era njagala enda ya Waalonze mu maanyi nga n'embuutu evuga etembeete Katikkiro omujja emutwalo wa Ssaabalangira owa Olonze amwanjulire Ssaabalangira kubanga ate Ssaabalangira yekka yajja okuvaawo amutwale Jjajja Kayila ng'atudde mu ya piraata ey'obulamuzi omuli obuyinza bwe n'amayembe ge gonna nga gamujjudde alyoke atuwe Katikkiro. Gwe mukolo n'oguddako tutunuulire nga bwe bigenda. Nga omukolo ogenda mu maaso nsaba abaana abato mwenna mugende wali wansi ku serving center babawe emmere. Abaana abato mwenna mugende buno obudde bwammwe mugende muli emmere erindi wali babali.
Okwogera nze lwawalonze ngenda okukola omukosenta mu Joni kiri mutu tabani wa ngenda kuvaako mwebale nyuma bayeddala obadde kusama Uganda Media akuma atakumira mpeera pebirasi ku kamera amanga nzaala yenna kanjako folomeera ava mu ssiga lya Jjumbe bunjako mu kasolya kamugema ebbira sebo olwaleero kuletedde muzukulu ono Dr. Mukwaya Kiwanuka nga musiiga gy'oli mu gyekika nga bwana abantu